atuuse ku ssomero lya Buyuki Church of Uganda Primary School mu ggombolola y'e Katikamu mu district y'e Luweero. Amaaso gaggukidde ku kizimbe ekyagwa olwa kibuyaga eyali ow'amaanyi gye buvuddeko. Aniti Nalweyiso atemera mu myaka nga 5 atutegeezezza nti yasomera ku ssomero lino mu kizimbe ekyagudde nga kati mweraliikirivu olw'abazzukulu be abatandise okusomera mu Miti, naye mwe yasomera ekyali kigenda n'okumwetamya okusoma. Naye nasomera wano, natandikira mu P1 nga tuli mu Muyembe. Kati aba P1 nga babeera mu Muyembe mwe basomera, abaana abadda mu P2 nabo nga tubeera mu church wali. Da mu P3 ng'olwo tuyise tugenze mu P3 naffe ne tusomerako mu kirasi eyo ne twewaana nnyo tuyingidde mu kirasi erimu seminti. Francis Sechondwa, omu ku bazadde era omubuulizi mu kkanisa y'Omutukuvu Thomas ey'oku ssomero, agamba nti obuzibu bwe balimu bubayinze nga beetaaga kudduukirirwa. Era okusomoozebwa kunene ddala kubanga yo omusomesa abaana tisooka talina wabatuuza, embeera y'omuti babatuuza ku ttundubaali tebasobola kwetaayizaawo bulungi nga babadde nga bali mu kirasi. Akulira abazadde ku ssomero lino ery'abaana abawerera ddala 5, William Mukasa Kifundikwa, agamba nti obunkenke mwe bali bweyongedde kubanga n'abayizi abasomera mu Miti okuyiga kwabwe kubeera kutono. Emmotoka weba eyitawo oba pikipiki waba ayitawo omuntu yenna omwana omusomesa ava ku musomesa kyaba musomesa ate n'atunuulira ki. Edith Namukasa, omukulu w'essomero lya Buyuki Church of Uganda, aliko byayogedde ku nsonga eno. Omwana ebimu ku bimuleeta okuyiga tubeera ne kye tuyita classroom environment. Ate classroom environment ekolebwa mu ekizimbe. Kati bano bonna awamu balajjanidde gavumenti n'abazirakisa abalala okuvaayo babataase mu bwangu obw'ekitalo nga bwe kisoboka kubanga embeera ebasusseeko. Tusaba gavumenti we beesobola batudduukirire, tukwataganye tuzeewo ekizimbe kino ekyagudde. Twagala buyambi batuzimbire essomero lyaffe eriddewo kuba kati essaawa leero nze nasomerawo naye kati abazzukulu kati be basomerawo. Omukiise w'eggombolola y'e Katikamu ku district y'e Luweero, Ronald Kakanda, agamba nti kyamazima district terina busobozi okubataasa kyokka ng'abaana b'eggwanga beetaaga okusoma. We nawulidde enjege eyagudde wano nayimukiddemu nentegeeza buli wamu era ne district yakitegedde nti ekizimbe kino kyagudde lwakuba tewannaba kubaako buyambi. Dennis Sekabira, omubaka wa Katikamu North mu lukiiko lw'eggwanga olukulu, atuuseeko ku ssomero okulaba bwe guli, kwe kututegeeza nga bwe bagenda okukola ekisoboka okulaba nga bayambibwa. Eggwanga lyonna erinaafa terifa bingi, lifa byanjigiriza. Byenjigiriza bifa emijiji gyonna egiddako gifa. N'olwekyo ndowooza nti buvunaanyizibwa bwange okujja okulondoola ensonga eno era nga bwe njirabye ngenda giteeka ku floor ya Parliament. Minisita w'ebyenjigiriza wamu ne Prime Minister basobole okuzuukuka kubanga beebakidde ku mulimu ogw'okutereeza obulamu bw'Abannayuganda naddala bamusaayi muto. Singa embeera abayizi bano mwe basomera tedduukirirwa mu bwangu, ebyensoma yaabwe byali bizibu ennyo olw'enkuba etandise okutonnya, anti kiba kitegeeza baakugattibwanga mu bibiina ebiriwo ekiba kyongera okukalubya ebintu. Hassan Kasagga ne Samuel Kawooya, BBS Terefayina.